Brimptive Vite Fast My Mom Zira Fumbe, Nine, Philosopher, Professor Samuel, Mano, Mami, Babuza, Kutum Sumja, Erama Sumja, Mueva, Kubanga, Mukumi, Brimptive, Kumira, Kutiko, Kumania, Sanga, Trebanga, Fetun, Mira, Vitu, Kumira, Mukumania, to for a program Yamo, Devira Ochiro, Isawiz, or the Yadra Dagina Mugulidi, Nate, to be a philosopher of Uzeko. But I got fed, Mueva, the Yomoli Mugamukol, Kuno, Kumania, yes, Consumo Church in Twitch Kuru, and you. Chitu, for Muntiani, on your soap, Kumania. Kuliko miaka tobakweta gabakweta gabavuka nedda tebukuma esa yo no bero cha yongerako so tuweba so muli muoko mwebalire dala yes tutandikide ko walunakola likubanga songa za omusajja oli wa mugeba wabeba muzise jo okuna yes chechi liyo chupya kakati nchenga gakubuza bana abanafa babulaya mubantu benera byabazo kubagiza no kuzika no kugira kungubagave sinalaba muwa America sinamuwa rasiwa wa mundu wa France u Germany abade bayine biranye nene nyo na omukulembezo oyo nyine mufira ebi bitu jabara zanyaga nyo kalisha yaba bantu generally bantu speaking people by name embere yonti omuntu ne waba wabafu byona byonno butakanya bonna kino kibanga ekyo muzangando kino kyaba tokutabagana bino bisuka Bono vayo no jano kubagiza bano yise eje kya kunyigira ko twade tumanye tina yama nye kizibu chetulina atali kubali soka kati bili bisuka munyo ate izira iyo jetaka so malizanga okomyeke biga wo bakoze ko kine sindi kayoli nese igwete kya kumanya yoti gundi ye yagenze cyo kini cyo kinjagaza mu 7 wafu yitabiri mugiye ndamarabye ngabali ku kitebe niba gira niba kubankungu bagana wanikane mu kitaje yali wano Yali wano wa amaanyi ddala. So abadde balina naye okulonda mukwano gwe. Kati wasobodde okuzannya ebyobufuzi. Kazannyo. So okulonda kugenda kubeera ya 28 ogw'omukaaga nga ku campaign bajja campaigningira wiiki bbiri. Yes. Then bamale balonde okulonda kwa Irani nti nno okwabwe olina kuweza Majority, 50+1 At least, so say mukomu 50, chimala mumazo kola government. So ye system yawe kye bagoberera nga oli besimba ekisanja kyabwe kya myaka 40. Kakati ono olw'okuba afudde ng'ekisanja kye tekinnaba bagenda kutegeka okulonda naye nga badidde gundi aliko mokiba yabaddeko yakola nga acting. Yade vice. No, yes, I have a device one ya food day. Ya kolanga acting president. Kati na ya analaga interest wa naba ya galo kwezi mbawo. Okay. Akachiko kasunsule. Hey. So kakati na komye nkulaga. Akaluruwa kali wo. Musajja mukuru ono. Bamu yisa wo batyo kumuku kusanga. Kumuku kusanga wa batu wa muagala. Hey. Bukodyo chi. Elewa ngembu baku yista ni baku mulira. Alali. Hey. Ntigwe. Tuangala chino kutoje kusumula kembali. Yes, Irani. Baina che baita Guardian Council. America baina electoral colleges zaabwe ne systemu zaabwe ze baitamu. Russia baina systemu yaabwe political bureau ne bilane electoral kundi commission yaabwe. Zangeri nyo. Ne Irani baina che bakumi dokuba nte bajja kukiza muntu mulabe wawe. Kuyingira mu bukulembeze okutuuka weri wa buli roja ne idea z'abala abantu nozaawukana kugwanga kyebaagala ne kyebali osinza ku byafaayo bya bajja kulemesa ne wabanga wafugako n'ozannyo obuzannyo bajja kulemesa okudda okwesimbawo kati Guardian Council ekole nti anti Guardian Council kaba kakiiko kabeera k'abantu 12 nga akakiiko kano ke kachika kenkomeredde gari ngaba tulaba bantu inachi wano akatulemu ya kakola akusuka nkomeredde kano kaina emigaso mingi takembuja tukaleta kukano Guardian Council Iran jivenako wano bakaba kato top high top command bakaita ana akoka majina yeno si ya majina eno ya gwanga lyone yabo eno Guardian Council ekoletia Guardian Council Okusinza ku constitution ya Iran eyine emirimu gyekola mu ggwanga egigifuula eyenjawulo ogusooka eno ye bakiyita veto to veto
Nti parliament yisize teka bweriti. Guardian Council Ghana. Ye veto. Eh, veto power. Veto power. Parliament ya feyisiza bino. Bayisiza gundi service award. Veto akachiko kanu Guardian Council. Guardian Council ino kutuwa mteso. Echo tuchigani. Techijia kujita. Kaina veto powers. Veto powers. Chitake. Parliament ne mutula. Ne muyisa vye muyisa. Veto powers sigaliri Guardian Council. Eja kuzigana. Ogwe gumu kumulimu. Okay. Omulimu omulala. Omunene nyo. Okusupervising elections. Ha. Tebeta aga kachiko kabia kulonda. Tekalina yu. Ababu ina obu obu tegeko kulonda. Okuwa waseno. Okusupervising. Batu ikekane bareke kebi yawe. Muta ikane mutegeka onona supervising. Ogwe gumu kumulimu. Local level. Koda ku national level. Guardian Council ba active. Kakati ogobiwero omulimu ogusingira ddala wa Guardian Council omukulu Guardian Council omulimu gwayo ogusingira ddala gwe gw'okulonda obukuteeka abanesimbawo n'okugaana abanesimbawo mugerera kasunsula Guardian Council esusula n'abanesimbawo ye approvinga ye disqualifyinga nti gwe tosaanidde gw'osaanidde kalina amaanyi okwesimbawo Ogira ku Guardian Council. Guardian Council. Mujirani. Mujirani. Zetu limbozi. Era mawanga gana agasinga agafosa agama nye chiga kumide kubana buchiko mwachikecho. Teba malaga kilizabu li chipapula chijeche simbe wo. Omanyi Irani je yavagwe. Omanyi revolution ya wewe yaligwe. Omanyi obulumi webalina. Awa Irani. Okutuko kuteka wo revolution yeyo. Gwomalega jochu sebe baateka wo kufa kwa yatola komini gojo bichuse. Kubanga abantu bakwagala nnyo. Teribya populism. Irani tebiriyo. Teba chikulimba. Sajanga. Kozi wangaba nerashe inenge jesingi kama wakulembeze. Gwolaba Putin. Nti wavao bainzo kumara katika umu kubia kiai. Teba chikulimba. Kati Guardian Council. Eri, composition ya yeri yeti ya. Guardian Council. Eri nako ba member mukaga. Ngabano ba member. Balo ndebwa. Chebaita. Na memba wameka? Mbela kwa memba kumi na babili. Na yengu wa mukaga, gu appointed by Komene yu. Supreme leader. Eh. Ya ba appointinga. Miko velera. Aha. Nga teba anu, ba appointinga. Babela ba expert mumateka gobusilamu. Sharia. Sharia. Kwaza wabasuni bashiria. Bashiria. Simulebo. Baino kuwa expert okukulonda. Omukaga. Omukaga. Supreme leader nabatonda nabateka wali. Kabantu kumi na babiri. Omukaga omulala. Gulonde wabachi. Balonda yo abalamuzi. Ngabalamuzi ababalonda. Beba magirisi. Magiris beba baka abachika mwuguni parlamenti ya Irani. Beba Magiris. Kachomukaka wa sigade. Baba balamuzi. Baba balamuzi. Neba ronde wa parlamenti. Ngana ye chief justice ya balonze. Ania ronde chief justice? Supremo. Ino vijia kunyu mira. Chief justice. Mm. Ya gamba kanonde yo owinyi dolo. Kanonde yo gundi. Na londa angababo. Namana agamba, kati parliament babo, mulondeko. Ngana ye chief justice, supreme leader ya mulonze. Ye namala na alonda, parliament ne mulonda kwabo. Ne muja kwa mukaga, ne mugata kumukaga. Gulino kwa supreme leader, be ya lonze, be kumi na ababidi. Simayewa chitegele kesebulu unji. Chichambuza wiza, chief justice alonde wa supreme leader. O wafe yani chief justice. O winye dolo. Ani ya mulonda. President Yoweri Kaguta Museveni is excellent. Ne Irani supreme leader ya alonda dolo weyo. Kakati dolo weyo. Kakati owinyi dolo. Na jalonda abalamuzi. Aba kugumba teka agenja ulo. Na unagira desika masanyu. Na musawali. Na ita chile wachiwanuka. Na musawali. Na loka mulima mayuni. Na musawali. Na alonda abantu be. Na amala naba kwa sapali ya menti. Muwema. Wabo. Mulonde kuwabo. Pame nega tulonze gundi, negundi. Yasu kwa kumwema chile wachi wanuka. Betulonze pali ya menti. Neba zawali.
nga ne chief justice yabalonze chief justice alonde ba supreme leader, leader. Kakati omukaga eba basawali ne bagamba supreme leader yafulonde debani ne baba galeta nabo mukaga ne bakola guardian council kati yo je council egendo kususula abane simba kuwa president oloza ne kulondera chagulanyi nkaberese muju tajja kulinyayo kati yo yeronda kakati leta kena wachiri kakinda baga daga ochirabye so kakati na wali eyo yenyini ye yasunsula abali besimbyo bidi abidi mugumu olayisi na amali ayitawo ayitawo ne bamuletera ko obunafu obutasobola kumuwangula navuganya navuganya no obunafu kubanga bali be balonze basunsula mwa abamanyi bonna ne bale kamura yisi okugeza kwaliko Ishaka Jahangiri one yasoko kuwa vice president wa Irani abo bamukubyavuganya nabo bamususo ne bamugana bebe basule tale mukasero yali vice giri bati mu Kenya weri ne bamususo atojja bagero mulanga yasoko bambale koyo oyaberera ko ujambo ngamuka bawe Jahangiri bamugoba Muhammad Ahmed Nejadi Mujadi mujukira. Naye baamugana we yabera ko wekira nyako na America. Zijukira bisera bya Nejadi. Kisa kino nga twagala atomic bomb tajja tukolera. Nejadi yabera ko mireme ja Bush. Ne bamususula. Bamususula. Tojja kwesimbawo. Naye nga be bali abamanyi nga rais tasobola bajja. Mubulingeri yacha bayita ku. Ngoita ku Nejadi yabadde ko yaliko president. Washira America tachiteka mu umri urachiteka mwe no muri lengeri yene. Okobo wobono chiteka mukatu mukusunsulira olabe. Bamusetale. Guidance council ne bajja mu. Susura tulabe. Soka akati bajja mu abana bayisa ba candidate musanvu. Ngana basusudenga satu mukaga. Kubano muli muna abachala. Constitution ya Iran itegana mchala kwesi mbao. Ate sharia. Ne sharia teo mateka aga itegana mchala kwesi mbao. Elaba afo ebu nini machinyo ya wana ya bachala. Temutu kuata mbili. Chala mwesi mbao weyo. Unai demokurasi yachia. Ukurasi yeba. Temutu kuata mbili. Tetuga na bachala. Yes. Na yebi sanyizo. Bemutu letea babate babidina. So ne baba sunsulirawo kakati rayisi chebakola ne bamusunsulira abantu kakati abantu chebakola ne bamanya nti rayisi mumutu sibiyeko nagamba kale akaluka biri abiri mwemeka abiri mugumu abantu bagano okweta bamukalu so Supreme Leader natuko okuvayo na alangi anti bananga obutalonda kiri haramu era kyenkanankananga houses bayuguni HIV Ebi abalangirira abazo kulanga bakazizo banga bakana atero kubawo. Kana atera na yachi ulida abantu baganyi. Toja tulabayo. Na alangi ya tichiri haramu. Era chienka nankane chibie chitagambika. Ama ne bagamba kale. Wobotu gami yeti no chiri haramu. Yes. Era no gama ati abata alonde musango. Katugende mu boxi. Mkalu utukulageko. Aba singa bagana turn up yali ana muenda kuchikumi. Wewe ina fujo. Gwajirani. Nenga nwe muna alikola tewa ina chewachusa. Eche unyi santi wakola neliko nga kwekulondo okumuku kuchasi nzo kube ilamu abantu. Neba sura chewa ita protestive vote. Neba wakanya. Oba bulanka vote. Abantu neba genda neba londa. Neba londa chifiliza. Eraba genda okumaliliza. Nga abantu abalondo obululu obufu. Businga aba presidential candidate abadirira obachitegele kisebulunji nti obwebage nokubala obululu obufu ngabunje okusinga abakwa nacho kubira ekyo kusatu nda ha kubanda ko present motion rasiye yakwate choku yafuna 3.8 motion rasiye 3.4 na ya abalondo obululu nga bufa zali milioni 3 n'emitwalo 8 chokange ya muda ko yafuna milioni 3 n'emitwalo 8 obwafa businge yaddako bwe yafuna your protest vote yeye abantu ne bagano okulonda so de kwange lya Iran kakati echaddirira kasaba amalo mulangi abantu ne beyiwa ku ngudo
okwekala kasa tebagala tebagala so bwewe gugungo bwaliwo okuva bili abili mugu mwawo na Irani yabera no bwegugu ngamaga negalosa government bagenda jisuwa kijasoboka kigumu baamalise ranga baleseko omuntu wabwe bwayagala abako guardian kasu lwachi ono musajja ye musajja yali yasoma chebayita Islamic jurisprudence yasoma amateeka na dalo bisanyizo ebyetagisa omuntu okuba president bisanyizo kinaga njabiba wako yes sumurula kakati ebimu kubisanyizo ebimu fulo wengizo ebyo omuntu okubera president mu Irani ekisoko ino okubera citizen wa Irani kyo kimu deno ino okubera believer mu bushia Simu busuni. Simu buhamadia. Oina kuwela mushia. Kasotu ukinizebio. Nebaso kaba kutiki nga woyo yali sana. Kati echida kuchichi. Oina kuwela loyo ku constitution ya Irani. Constitution ya Irani ya gamba iti ya tuina supreme leader. Oina kuwela loyo ku supreme leader. Tuina guardian council. Oina kuwela loyo ne guardian council. Constitution. Then echilala, echisingira dala. Bachita guardianship of the Islamic jurist. Guardianship of the Islamic jurist. Chino chiva wanti lukaga nkaga mugumu. Chukaga nkaga mukaga. Aha. Lukaga nkaga mugumu. Nabi Muhammad we yafa. Yafa lukaga satu munana. Yes. Lukaga nkaga mugumu bo abashia gwe bagamba. Yali kazi niko zaba mochi. Chizibwe. Ate langa yali mukowa Nabi Muhammad. Ali. Bo bagamba ye yali omutufu. Muhammad. Okusikira Nabi Muhammad. Swala lewa te yaleka musika. Na ye kulumberwa Nabi echali wali. Na bibali yaite banda muzika ngabala bali yali beronda mwagenda kuddakaba sunni. Yo chinyu nyawamma. Hey. Gwe tutandika isa iyi. Aha, abantu bacha bijukira. Oli achali wa kungu. Eri bali mukugenda ku anyakwa rusika. Bali mukubulwanira. Chiziwe bagamba imutufu. Bo abashiya bagamba. Chiziwe ye mutufu. Era bagamba nabi ya musonga na koko. Ngachali mulamu. Hey. Kakati baba shia ni wakena ichizwe Ali. Ali yafa murukaga nkaga mugumu. Kakati wa yafa, but descendant ya balenzi. Hava muali beba dako ni wabena bayimamu wabu siramu. Paka kukumi na babi ili. Yes. Kakati beba itaba 12 la. Oba 12 imams. Nga oba gama kakati abadirira mubukule mbeze. Bayino kubera. Nga bava mu dinaso mwemu ava 12 bayimamu be baitaba 12 what 12 gundi Islamic jurist oyino kubango kiririza nti aba 12 be ba determining amateeka agafugo busilamu wabashiya 12 byo nabye bakakasa bye bino kolebwa so sibana abasunni era bo chise guardian nankani what cho guardianship of the Islamic jurist bado be bagayidinga amateeka age kisilamu age kisunni age kishiya kakatu obango kiriza mwecho then go qualifyinga okubera president mu Irani wo bato chikiririzamu ngako kirizamu bakalifa abalonde boluvanyuma oba musunni gwe toli nya ku sembera Irani kakati oku maintaining echo bafu bokulabanga nti buli ajali nokubanga yasoma amateeka agechiya agechisilamu oba basita gundi teachings ezobusilamu ezibesize ku musingi gw'obushiya oyino okubanga oli mukugumu echo guardian islamic of Islamic jurisprudence. Yes. Over jurisprudence. Yes, take it. Ntigwe oli muchiwaye chechobushia era wakubuka mateka ago. So nolwecho abo ze qualities ez'omuntu. Kakati raisi yali azi yino okusinga abalala. Ngatala zenti radical nyo kugwanga eri America na amawanga aga West. Hawo yego babagala mu bulingeri bayisa. So kakati ovola ntwe ya food day bwafu sansa abantu amu mu Irani. Abe yambudde n'engoye ne batyabula amazina.
Bolona agalide mu bisenge byabwe ne batyabulaga kisani. Yes. Abajukira abantu we bafirwa mu 88. Abajukira ebikolobere ebibadde we binji ku muwala omu amiri. Yafira mukomera abantu navako kwekalakasa. Abantu banji ne batuuka ne bajaguza nnyo omusajja. So oyo ye rais era n'agenda okuddako president Guardian Council yegenda okumusunsula so bagenda kubaleetera kozi wani era kalukaino bawo bagenda kulonda mwaka 28 June omwaka guno campaign za dakumeka baba wadde wiki 2 ziba mara so bagenda kubasunsula mu baterewo abanesa te musubira nti bajja kuleeta ekyenja ule nnyo era bajja kuleeta abawe bati abafaana na rais ebya irani biwulirize nyere obigoberere nyere ko kimanyi nti eri kintu kiringa kikolimo kubera mu bupangisa. Okay. Sente ne bwofu ndezo musala kwa pa. Kubera wera likirira nti ha la ndiro dia. Akonkona. Kakati tugende mu Israel twande kuyitiranga atandise ya bibina byofuzi. Okay. Twabadde kuhitiranga bamugambi akole government. Umusajja yakole entondo. Yagana. Tajja kwegatana bibina bilala. Tajja kwegatana ba socialist, tajja kwegatana ba communist. Waliwo omulabe bamuita Chimbugwe William, omulabe bamuita Sande Francis, omulabe bamuita Innocent, bayizi. Baade bagala okumanya communism, socialism, baba kyekiralawo bibabuzaabuza. Era bibuzaabuza nabangi. Nnyo, nange nga mwendi. Yes, bibuzaabuza nnyo. Ebintu ebyo okusinga biri bintu nga bisatu oba bina. Kati wanjo nyoyoko na abamu abagenda okukola ebibuuzo abako nti system zino zonna zaateekebwawo nga za byanfuna. Targeting economy. Anti kakati baatuuka twasooka ne tubeerako ne zi subsistence economy. Ng'omuntu buli kyakola buli bye balima byakulya byakukola ki nga tewali kutunda. Economy n'ebeera awo nga olima n'owanyisiganya mutu aireko gundi ebyo ne biggwa. Economy ne sigaana okukula. Yes. Amawanga ne gajja nga gakula obusuubuzi ne bweyongera. Abantu ne badda ku monetized economy muwanyisiganya ebintu. Kaakati baatuuka ekiseera resources ne zifuuka ekizibu. Waaliwo kye baayita feudalism. Abasinga kye baconfusinga ne federalism. Feudalism waabeerangawo land road n'abeera n'ettaka erisinga Uganda. Abasigadde mwenna abaliko ne mubeera ba tenants oba basafs. Nga mumukola gwa kulima ne mumuwa ekimu eky'ekkumi ne mumuwa bye mulimye ne musigalawo we baba muwambye land road omulala amuwambye mulina okusonda ssente mu mununule yayina kkooti yakola ki byonna ebyo enkola eyo yaliwo mu Europe. Ngosanga land road yomwayi negwange takeri singa beriji ya muobunene. Kakati enkole yanyiganya abantu ne batuka ne banonya. Omuntu omunga singe gwanga beriji ya. Gundi ya Venezuela waliyo feudalism yali omukakanyi nti nga nobo omu alina etaka. Erisinga ngawo la beriji ya. Nga ne waliwe yatuka naga nti all Venezuela is my land. All the Venezuela, the Venezuelans are my cattle. Abalunda bulunzi. Land road. Afawo n'agenda Rwanda n'owejindi nalyo n'aliwamba. N'alwana n'owejindi nalyo n'aliwamba. Enkola yali mu Europe. Enkola eno yaleeta chaos mungi. Mu Bulaaya eyo. Yes. Kati ba economists ne bafaayo ne goods yo ez'enjawulo. Sisi ettaka lirina ku owningibwa litya. Ebyobugagga bi owningibwe bitya. Ne bafaayo n'enkola ez'enjawulo. Enkola gye baasooka ye ya socialism. Socialism yali advance baali bamuyita Karl Marx ne Friedrich Engels. Karl Marx era ne yaleeta gundi Marxism gundi manifesto. Manifesto. Nga ye Karl Marx kisagamba. Nti ebyobugagga byonna bibeere owned by the state. State egabanyiza abantu. Socialism. Okay. Hey. Tugera kutandikira awo kubanga wali abadde batabulwa. Okay, tukomyewo nate program walabe ekitu kyali ffennaamwe bali kubanga kwe muli. Ndaga tumirako abayizi ba Canani High School mwe bali kubanga kwe muli. Ni director mwe Bonnie Kagwa mwe bali kubanga mjye kumirako n'abazadde abayizi ba Canani High School. Tugendeko nti batandika ndoza ku Mande okuma obutongole. Abamu baadde bakomyewo abalinako curricular activities nga beyingira mu by'emizannyo naye mwe bali. Zikye mbaagalako nti mulaba. Program walabe ekine Bright High School mwe bali nnyo mwe bali eddala. Tugende maaso. Baadde kyakunnyonnyola nti Karl Marx. Naleta idea era yali mu Germany. Yali mu Germany. Karl Marx Friedrich Engels yali mu Ngereza. Karl Marx akikwewunyisa yafa mu afu.
abantu abakeza abasinga sente zibali mukole kibinyo yafa muwafu era enju ye yamusaponsa linganga so Karl Marx naleta nawandika Marx's work gundi bachiita is it socialist manifesto nga yakulaga nti society okube nungi abakozi balina okuba nga basasula bulungi resources nga zigabanibwa abantu bonna government nga teri kukolera magoba naleta ideas eso jojise Karl Marx Marxismu manifesto socialist yitandika ya socialism so socialism ne wanga mfuga nunji abantu bajagala kubana yo kumulembe gwa abaposo je bakoze sana buli omu yatundanga byalina ne baleta bagamanya ne bakwaje yalinga socialism oli mubyandi kiba mwenyini nti abantu bebatunde ebyabwe ne baletanga kubidire bya abatume ne bamane bagabanya buli omu kubweta socialism yali ne wale ne wabula wabulwa ayetaga ngukira yatandikira eno mu bikolo y'abatume naye nga tewamanyi nti no socialism ona gyakireeta luvannyuma n'agiwa erinnya kaakati wagireeta deni ate baali bamuyita Adam Smith Omungereza n'aleeta eyawukana ku eno n'aleeta capitalism Adam Smith era mu katabo ke Wealth of the Nation ke yawandiika nga ye yakulaga nti nno tuleke omuntu akole afuna amagoba wanafuna amagoba ajja kusobola okuinvestinga n'okukozesa abakozi abalala era inagamba nti nno Wealth of the Nation lies in its labor force obugagga bw'eggwanga buli mu bakozi muleke abakozi bakole oba bafuna kitono naye nga bakola eggwanga likule capitalism nga capitalism eyo eyogera ku private ownership of resources oso owning ekizinga kiramba yes osobola okukola n'ogaggawala abalala nga banaku tebikwatako capitalism za system eziriwe ez'amaanyi so kaakati zino zonna bwe zajja zituuka okutuuka mu myaka gya 1990 communism okugwa ne balyoka baleetawo less fair oba free market economy oba kye tuyita mixed economy nge ya Uganda nti mixed economy yagatta ebirungi ebiri mu socialism n'ebirungi ebiri mu ki ebiri mu capitalism ne babigatta ne bakola mixed economy government ebera ne resources nebye owninga n'abantu babera n'ebyabwe then kati communism yaletebwa mawanga Russia communism ye chenja ulonti bakolera ku socialism na yate bobongera mu extremism we chigenze wala nti abantu mwena resources za gwanga za government mwena mwina kolera government na he government ye bakontrolling nyo no bufumbo ne controlling ne dini ne controlling ne bilala byonna ye communism so socialism na yenge eri ku diguri ne North Korea naye nga nabo kakali tebakyali nnyo naye nga amawanga ago ge gafugibwako ko ku communism ga Russia ku biseera bya Stalin so communism yenjawulo kakati Hitler wali mu kola government tutuuka omwaka 1933 Hitler yagano kola government amaliriza Hindenburg atuuka na mpaka yagana defiance resistance yonna bili awo yonna bilina natuuka Hitler naka kaakati Hindenburg atuuka ga mu butuufu naba abamuwaga yali president batuuka amuwa amagezi naye yadde kiki omusajja oyo asingako Hitler president nga yali ayagaliza nnyo natuuka n'okuwa Hitler amagezi yali amwagaliza Hindenburg yali amwagaliza era naye yalabanga nti omuntu ono alimu ekyenjawulo naye ng'akontrolingako noza okusiza ne ku manifesto ye nenge gyayogeranga mumukakuli n'okuba abantu bamwagadde tumuleke olw'okuba gavumenti we munaamulemesa gavumenti eyinza okugwa we manipapoliki yali nafu so Hitler nga bamuwa chansi Hindenburg amwapointinga ku bwa chansala Hitler bamwapointinga ndoza gwali mwezi gwa Julai kuba chansala enda kusomwe singa 2 kuba chansala
bamuwa kwa chancellor hey. Bamu appointinga anti ono amulozo kwa chancellor yes. Hidden baga yuke ya leonda li von Strasser yes. Strasser na retire nga nevalonda hidden baga nevalonda hitira hitira yes. Uwa amulonda aliza ininga ye kandagavichi anti ya biyokola nga biganye bia mfuna biyali biyumyo okwe kalakaso kwa alimu Germany michi na gamba sichi asobola yes. Na mgamba hitira aba communist ngesa yo naba kuwato obukulembese nagambo no yali tayagala ba communist londo oyo kati wa mulonda do sasali nga safu babiri ogwo mu sanfu asatu mwesatu oya ba July e July tugendo tukange nakuzo mwezi abiri mu musanfu parliament ya Germany bajo nga bajocheza wiki bili kumpinga ba kamulonda baningi eh chichi tanyaraze collectioning nga wayaze Bacheta Richester go no fire. Na kutegeza kwacho. Parliament okujikoleza omuliro. Omusajja bali bamuyita Von van der Lubbe. Lebe van der Lubbe. Van der Lubbe yali mudachi. Okay. Yali ayine kirwadde ekyokukoleza koleza omuliro. Wali ekirwadde kye kya arsonism. Arsonism ekiwulira. Ngoli yabeera obuliwayagala kukwata kabiriti koleza kwokyayo kya kwobuntuntu. Kati yali ayokyezaako mu Netherland ne wanajja mu Germany. Omuyisani? Von van der Lubbe. Von van der Lubbe. Yala maso. Omusajja ono olwatuuka mu Germany Hitler n'agamba. Kuba Hitler yali already nga yayisaako kye bayita enabling act. Enabling act nga gano mateeka yawaliza parliament isa mateeka agawa chancellor obuyinza obungi yes so Hitler nga ayagala president kwa president yalina obuyinza bungi okusinga chancellor osobola okukola kyo president nakigaana kati ye nga ayagala abere n'obuyinza nga president tasobola kukoma kuki kuchansa olatandika obanna kyemalira bwe Hitler ayite eno asimu era mu parliament yes era yasoka nadira abantu abamu abali mu parliament najanga ajibale mesa kiwaye paging mu parliament asobola okuyisa ebiteeso bye kakati wano yalabanga parliament tajja kumwangulira nasalawo kujocha van der Lubbe si ye yayocha ono atuma Hitler yakosa abantu baba SS polisi ye ne bagenda pocha ne yekwaso omudachi ono lwokuba inako hisoe w'okwocha atenga ne bali amumanyi yayingidde mu Germany gwe bekwasa okwocha kapala mitukuyise batya Richester gono fire Richester ya parliament kakati yo lwagira nadira abantu ne bocha parliament kubaya bikozesa nnyo nga hitira ajara akosa yena akulaga nga si innocent ali innocent ne kimulumye na nnyo Chimulumye na nyo. No kulangira olutalo kugundi ku Poland. Hey. Ngalumuse butemba 39. Bachita Gilei Witness incident. Yadira radio yali aba Poland eri ku border ne Germany. Nadira yadira abasibe bulungi aba Germany. Na abateka omukoya na abagamba yagala balumbe radio yeyo. Ani Hitira. Balumbere diyeyo. Kuboda ne Poland. Webagenda. Mugenda muyingire munda. Mwogere bigambo webiti. Naba webigambo muru Poland. Sajenga kalina ama kisi. Ngana eba Germany. Webayingira munda. Kumbe yata deya bagendo bata. Bayingira munda ne wogere la government ya. You know that. Radio tujiwambye. Erobuzi wafeutuina tuko. Aba Germany abali mu Poland tubalangira ko olutalo ayogera mu Poland nenga mu Germany kitige ya musindise olwa malawo abasajja ne bajja ne babatta abayitira bwenyi abahitira nabane bagamba ati ne bocha radio ne bakwene bamane bagamba ati yes Poland yasaba sajja baf no ne bagamba ati no Poland ya agitate nzo okutta aba Germany bataye eri aba Germany mu byalo nga basatu byabadde mu radio ya Poland yayogedde na mu Poland bataba Germany babawulidde n'olwekyo muleta abantu abo basekyo tugenda kulumba n'alumbira ko Poland nafunya ka walumbira Poland ba aba Germany bafabali mu Poland babayiganya bakyogedde nkukunala ku radio
Hitler yabukosanga nnyo obukodi obwo. Mm. So kakati na wano parliament n'agijjawo. Okay. Na jocha olwo atandika okukola obuyinza bwenda Hitler obubadi bwe so kakati Hitler wakwata obukulembeze tetujja mugenda konyo wala nnyo kubanga tuli ku Hitler aha muisemu lwa kubiliana olwo amala okubukwata bwati nalyo kateka mu cabinet ye ba minister be ba Joseph Goebbels bago walingi nateka oba nebe ba manyiti na batagala ba Yudaya abajja okumuyamba okutuukiriza kyayita racial ideology ideology yokuchusa Germany efemu obu tribe of group no bwabantu abalala yes. Bafula ba Germany abali pure kakati wano omukugwe yalonda wa minister bali bamuyita Joseph Goebbels Joseph Goebbels. Hey. Mm. Ono Joseph Goebbels ye yali akulira abanazi mu Balini yabuwa ogwa propaganda. Ono n'alyoka alangirira blood dress program. Program ye enkola eri systematic ey'okuyigganya gurupu y'abantu. Joseph Goebbels musajja wa mulonzi. Hey. Ye ng'amuwadde katalalya propaganda and public enlightenment. Yakulira bya propaganda okulimba okuattacking buli alumbagana Hitler government gwe mulimu ogwa kwogera. Ono yalangira blood dress program. Program ya system y'okuyigganya abayudayo oba groupu z'abantu nga n'ekiri systematic kiri mu mateeka. Program zino ba obuyumba bungi obw'abantu mawanga ag'enjawulo gyezaali okuvira da Spain kudda Russia baayiganya nnyo Abayudaaya mu pogulamu zezobu sinagoga amasinzizo gaabwe gonna ne bagookya kakati ono ye yalangira mbu eri bulaadiresi teri kubatta teri bakakwata obukulembeze yes. Olwobalaga nti bantu balungi Abayudaaya mubeke tewali buzibu yadde Hitler manifesto y'abadde aboogerera bubi tetulina kyetujja bakolako nalangirira bulaadiresi nga bulaadiresi etegeeza ki tetujja kwata ku Muyudaaya naye buli abadde mu public service jivemu wetegule kitya yabasuubiza okuliyetinga emirimu Germany wali ye bulaadi emirimu eyitagambi kaliwo kye bayita cyclic oba mass unemployment abantu bangi nga tebayina mirimu kye kyali Germany kitya nabasuubiza wenzi jangenda kukuliyetinga we emirimu milioni ezali mukumi nesatu esitalina mirimu. Hitler mu myaka esatu nga aseredde we emirimu. Ebyaddala? Ebyaddala. Naye nga aseredde we emirimu. Mirimu ki? Nga naye agitadde waati. Simanyi. Yasooka ku. Abayudaaya buli abadde mu public service. Bafulume. Bafulume. Abajamani ne bayingirako. Ekyo si mirimu. Njirabe ate nange ate nti sojirabe. Nokera n'ogamba Abaganda abali mu public service mwenna muveemu. No nyigamu abana Kenya. Abana Kenya. Mirimu jiba jaseta. Takuta ku muntu. Wabula akoseza bitanyiga ku bulamu bw'abantu. Nabako. Buli ababadde bakola tumuina law firms muina bichi. Muzivemu. Muziyingire. Buli bane na restaurant nina bichi bazi bagobamu. Muzifulume. Bajamani be basukwata. Ngayidi amini we yakola wana abayindi. Na ye wano che yakola. Propaganda wa Hitler. Kubanga lina propagandist ya hivyo ni nanga ni pamitani wa msajioli. Badna Goebbels. Goebbels. Hitler propaganda kwe yalina. Abantu bawano ni wamu yiga. Musave ni singa vada kubukule embezi. Tuina wano propagandist. Tewaina che wamanyi. Ah. Tewaina che wamanyi. Na yomo sanja mulichumu ya chikolanga. Eteka lireta. Na libaki inga kone. Ebi nalaga abantu buli omu mukanyomero ka Germany wali akimanye. Bwe yagamba nti Abayudaaya bafe mu mirimu. Yes. Basoko kuyise teeka nti Omuyudaaya yenna abasangibwa sematala asooka we yatandikira nga bali mu Germany mujja kusigalamu mulina rayiti yamu. Naye mujja kusigalawo ng'aba alieni abantu abatali ba mu nsi eno. Rights zimu temujja kuba nazo naye muli baddemo sigalamu abajja oluvannyuma mu mugenda kukwatibwa babategeeza bukyali mugenda kukwatibwa abajja oluvannyuma then teri bagenda kukizwa kuyingira Germany immigrants teri aha abadde bakola emirimu olokuwa mufusa ba alien temuchi alina right yekola milimu mu Germany ebajiddwako olubasigala bakola kyabo fuluma mubeerewo aba kugambye wali okudduka mu Germany
Baina we bachita baba ita bayiziti. Emigrants. Ba emigrants abatayina we balaga. Nova munsi tikankwate wanonga neto manyina. Yena ukagamanjo laga wandala. Bwe bati abasinga. Kakati wano mukubajja ke emirimu kiche yakola. Abayudaya bali balina nnyo restaurant sisinga mu Germany. Hitler yagamba sijja kumenyeka nabo. Batandika propaganda. Fumba mmere ya butwa. Nedda. Bakubya posters nga bazitimba. Nga bakulaga nti abayudaya mu sausage zaabwe bateekamu emmese. Ng'oli addidde sausage asonsekamu emmese. Emmese namba ng'olengera kakira kabulira mu sausage. Emmese. Ne bakubya posta ne basitimba street yonna Berlin n'ebibuga ebirala. Maama buli omu teri yadda kulya sausage ya muyudaaya. Ne restaurant z'abayudaaya ne bazizira. Byonna ebiyitira yabirye emabega. Yabirye emabega Goebbels owa propaganda. So propaganda agenda kinene asinga kukwogera. Baayokesanga n'ebikolwa. Yes. Ayogera nti omuyudaaya mubi, emmere ye mbi, n'akulaga n'ekikolwa. Bateekamu emmese. Bateekamu emmese. Mu sausage. Atimbye posters. Basitimbye kibuga kyonna. Restaurant, kibuga kyonna kyonna. Bonna basitimbye. Bayudaaya. Then omuyudaaya nga talina ddembe kuyita mu makubo gamu gayitamu ba Germany. Tajja kugenda mu night clubs. Eddembe lyonna lyamugibwako. Yes. N'ebibuga ebimu nga tabiyingira. Era abasajja baateekangako n'abasirikale okutuukiriza ekyo ng'olaba ka night club ogusajja ogwa SS ogusirikale guyimiriddeko okwenforcinga ekyo teri muyudaaya alina kuyingira. Kisibe mu nkola. Olwo atandise okusosola abayudaaya. Goebbels nga yamukolera omulimu. Yamukolera omulimu gwa propaganda n'amatiza abajamani bonna obubi bw'omuyudaaya. Naye ng'ate Biden abayudaaya onagambye tujali 525,000 gyokka mu Germany. Bali banji bali banja mu banki eri bali mu Germany kakati kuno bagattako nechewa hitiro lwa kutemu obwa chancellor nagattako nechewa ita hate mongering propaganda ono naye propaganda kusasanya pokopoko pokopoko owo kuwalana pokopoko ndo ba mtu angabalaga nti our by na quotation giganti our problem is somebody else's fault okubona abona kwafe kwava ku bantu balala bachi bayudaaya. Bebatuletera bino. Ebola ly'emirimu. Okubeera nga inflation yali waggulu. Buli kimu kyonna bayudaaya be bakikola. Omuntu yenna owa wansi n'akyawa ekiyitibwa omuyudaaya. Okuva olwo. Pokopoko wa heti. Pokopoko. Bukyayi. Na propaganda. Kusiga bukyayi. Era nga bakiddingana bano batuuka ne bakikkiriza nti ddala abayudaaya be batuwangusa. Be batuletedde bino byonna. Kaakati mu Apuli. Lugoyo nda satu mwe satu. Yayisa chebaita Nuremberg laws 1930. Nuremberg laws. Nuremberg laws. Nga Nuremberg laws zino zezajja kuba Yudaya edembe lyo lyonna. Omuyudaya taina kuita mu ngudo zimu. Omuyudaya taina kuba na mulimu. Ze kakati wano basusa mu Nuremberg laws. Muno bayongerezaako ne riots obwegugungo eri abayudaaya. Okwegugunga ne okwekalakasa. Okwekalakasa sasamalumu eri abayudaaya. Era wano tugenda okutuuka wakati wa 1937 kwa 39 nga abayudaaya bangi abattiddwa mu kwekalakasa n'okwatibwa. Mu kwekalakasa kuno okwaliwo waliwo ze bayita Christ Naruchant. Oyali kabaka. Kigambo kya Lugermany. Christ Naruchant. Nga kino bakiyita Night of the Broken Glasses. Ekiro ekyokuwasa yasa amagirasi. Amagirasi. Obenda birwamu. Nga Nazi baaluba obwalo bw'Abayudaaya. Ne bagenda baasa amadirisa ne baasa enju ne bakwata abayudaaya batta abayudaaya abawera ne bookya bayimbo z'abayudaaya ne bookya ebintu byabwe ne barutinga ne babareepinga mu kiro kimu kyokka ekyo Night of Broken Glasses. Era ekyakiyisa kityo
Ntino okucha kumachia ngeenda duwa mzokeza kumkumuse. Biti. Bako nyama duka, abu workshop, uboli chichecha aba yudaya na makaga abu. Mm-mm. Aba yudaya banji ni batibwa. Yes. Kati wana aba yudaya banji bachimanya. Ntino tetucha ajina. Tetucha awaza. Chance. Mujamani. Bako la batia. Batia. Bata ndiko kuduka. Orono nga abaduka. Beba ino busobo zine kasente. Kwa. Aba yudaya, aba inamu. Aba inamu. Hey. Ruachi. Chi. Ntino watu ukanga. Okufuna vizo kujugwa nga chija kuwa chisibu. Mm. Negu wanga jogenda. Teba inanga mawanga. Aba singa bagwera. Mm. Bage inanga mu Amerika. Ogenda mu ogenda mu Amerika tuchita changu. Nyo kusala osheni. Ah. Oino kubena nesete. Chitufo. Ino kati aba gaga beba dukanga. Mm. Aba ne bagende bungeza bungeza ne gatuka ne bateka wo quotas kuba yudaya abaduka wakati wa 3-7-9 ngaka buli mwaka tatuja kuleta gaba yudaya basuka mwendo ubiri abalala balagewa abalala baduka nga bagenda mu Palestine ene wali aba wala jukira twala baba wala buche bakola abayudaya nabo nabo nga chikabuka ngaka mateka tugende keri aba ne badukira mu Ethiopia mitima jaba walabu ate kubayita kakati abalala abasinga ne bagenda badukira mu mawanga aga Caribbean South America aba ne badukira China lwachi e China lwali ku mulenda 3 mugumu Japan yali ewambye kitundu kya China nachogera ko wano Manchuria region ngechiwambye kakati eno nga teweta nga nakubana visa omuntu ye nasobola genda olwa insecurity ne bagwere eyo baduke kibambulia kya hitira yes kakati abasigala nga tebalina busobozi balina kusigala mu Germany basigale yonga ba alien tebalina right yonna wabula basigadde mu Germany mpulira kati ye Germany kakati wano ba abalala baduse hitira amazo kufunza abantu be azakochi azakuchi abayuda yageza abatu bafulumya mpola mpola nokukodyo abamu baduse abamu baduse kiti lagendo okula abayuda yanga bachali banji batu wadde walu abaduse ne inga atabasigadde be banji solution ya abayuda ye chaganyi kiti la apula yinge chakozesebwa mumanga kana manga gaba sungu mugatunulira butunulizi mugawane mpola ga America ge mutenda na amalala mazimu nyo bisubu binji amawanga gano galina enkole ya eugenics yetya eugenics bachita okuimprovinga ku breeds za abantu okuimprovinga obalu mu bachita selected breeding gabo dina nobera nentezo walino gambo olulyo luno sirulunji kanfuneyo ekikachi ne olwembala olwembala tuchuse kubulira amawanga ago kulaba mwene mutenda American Haiti ani Haiti baine ngeje bakikolamu so we mtu nulira nebife mu byetula bene Uganda ne muloza anti abazungu bajja kubagana nnyo bibabirita temu ina bya mwala bya basajja bala byebyo amawanga ga abazungu ago bachusa abantu babo nga abantu bonabe basubira anti no runo lulyo sirulunji tebajja kukukiriza kuzaala toja bazalamu mujja kukoma olulyo olwo lukomaawo lube balwe kutuleko balwe kutuleko ngeri eyo kali goke nshano gabo naba wavu nabampi baliyo naye ne basalama ne basukomye kati America bachikola na amawanga amalamu Europe naye nga bo bachikola mumirembe mpola mpola ko nti wobanga oli mubi oli mumpi oli nechi chichamu chonna ku mubirigwo kajini yako tebajja kakiriza kugenda basi kuba yingira badira ngo omuchala wo bafuna enkwasa zo musajja bebagamba nti bano basajja abasanide musajja muwanvu alabika bulunji omuja kenkwasa nawo jake enkwasa basite kamuchala wo nazaala omwana nga uwo naye nga jini sizizo. Gwolufa. Osigale ona asigalawo ngatambuze ekintu. Jini zo zikoma kugwe. Ona gwofa n'ogena nazo. Hey. Naye nga tebafunye atebafunye. Basigala bamanyiti n'omwana wa gundi. Naye nga nkwaso zaali za muntu mulala. Che bakola. Okay. Hitira bwe yajja baleta eugenics mu Germany.
Echali ewa hiti la chali chika. Ba improving. Yete yali ndebyo byonna tino kukola bino bya mawanga gabungereza. Laboratory baziteka wali. Omulembe ogwo. Ekyaddirira ekyali mu laboratory. Ojja kitubuulira. Ebipinyu mango bitandika butandisi. Engeri Hitler gya improvinga mu breeds z'aba Germany. Oyo omusajja teko kubanga. Engeri gya malamu abampi, ababi, abaguba ensimbu, abakibonna ojja kuwulira. Germany n'agifuula ekyo. Omusajja osimeza ye Germany. Era abantu abamu baali bakyetuuma amannyage ne baliyisaako etteeka. Okumala wabanasi kubanga bakomya abanasi. Okusala shaulini owabanasi. Mwanga gaba sungu wa ugo naba atu kani wachigana. Akavili kaba nasi. Kitira. Sabani. Tupa gabu gami. Kijolo politi properties wabalinze. Kusande no kulambula kwa wele.